Nina famire yange ey'Emmengo kuli Hajati, nga Hajati era yeyansiramula n'antayirira. Hajati ali luddawa ne famire yo? Anditwaledde ku bantu salaamu Hajati. Abo nno banzija ku kkubo, nali ku street bantwala Emmengo, nali mbeera yali famire yo nenkuza. Nina famire yange eya Haji Kashaka kuva embalala abambeereddewo mu mbeera yonna. Hajati mbadde nsaba otole kusala muzeeyi taliiwo, yasigaddeyo mbalala. Nina famire yange eya Masuudi famire, nabo nno bangi mulimu gwe bankoledde mu bulamu toyinza kusuubira. Kuma lwandizemu notola salaamu eyokubiri ku lwa Masuudi famire. Oyo siina poloti wadde ennyumba okutali ssente ze, okukikubireko mugalo. Nina famire yange ya madamu ani ampumuza banisaba Marvin oyimirire ku lwa famire yaffe oba anko anko baliki abantu abo bankubireko mbugalo bambeereddewo nnyo okulaba nti mba omuntu omunywevu. They always tell me ne bangamba, "Don't worry, we got you." So family nnene. Nyina family eya tiimu Eddy Kenzo, mwenna we muli mukubeko mubugala abantu babale kuba muli bangi. Eyo nga yetwalira wamu big talent na biki. Nyina ttiimu yange nga nyina family yange ey'e Masaka gye baziika maama wange Kalule. Kalule yazze wano bakayiza mugole. Mulina we muli muyimirire abantu babaleko abaavudde e Masaka baliwa? Eh, kakati waliwo Hajati eyakuza beesi yakalonda nga kato n'atandika okukawa bizinensi ne katunda amenvu ekatwe ennyanya ku kkubo okwo. Hajati waali Hajati tola salaamu oyo eyawangala ne beesi ebbanga lyonna. Beesi omukyala oyo yalonda beesi. Beesi oyo olw'okuba yali muwala nga talina amuyambako, yazaala omwana we asooka ku myaka 13. Naye bwetutyo bwe tuli kati tulina famire nnene. Saagala abantu abali wano mubeere banakuwavu, mubeere basanyufu nnyo nti Katonda akola ebyamagero. Tuli bangi, tulina famire ez'amaanyi bangi nnyo besimensioninze. Waliwo famire ya Haji Katongole, omugenzi Musa Katongole, eyo mpagiriwaga nnyo mu bulamu bwange. Tulina famire ya Moses Lumala, mpagiriwaga mu bulamu bwange. Era Haji Moses ayinza okuba ajja oba nga azze oba nga akyalinamu akankutte katono. Nina famire ya Haji Kigongo, Musa Kigongo mumanyi, Musa Coats oyo naye mpagiriwaga mu bulamu bwange n'abalala bangi nnyo. Sijja kwogera kuba saagala kumala budde bungi. So mukyebalize Mukama nti asobola okukwata omuntu n'akasuka ensigo neyeemeza yokka muyembe ne gukula ne gusuula bye gusudde, abantu ne balonda ne bagenda ne gubuna. Allah wabuyinza, mukubireko mu ngalo. Mande twala akakisa oba okunyolwa ne bakwano gye mwenna abali eyo abasobodde okuwangala ne Mande mu mbeera yonna. Mbayozaayoza nnyo okuba nti musobodde okubeera n'omuntu bw'atyo nga bwe mumumanyi. Mande abadde talina buzibu. Kibadde kizibu nnyo okutegeera nti Mande muganda wa Kenzo kuba ekyo abadde takyogerako nga yeekolera bibi. Nze olunaku lwe nategeera era ne nvaako kyenjiga ku Mande, bintu bingi bizze bibaawo. Nafunamu obuzibu ne ex wange naki, ngaolaba abantu bangi bali mu vidiyo boogera mu zi TV Bukedde zaani, naye nze ndi muganda wa Kenzo manyi ebyali bire nga Manda asirise era teyavaamu kigambo nakimu mpaka lwe byaggwawo mpaka kati. Yaŋŋamba yogera ebigambo bitono, oyo omukyala twamuzaalamu omwana, ogwo omukago tegulivawo mpaka omwana wuuno leero bamuleese. So Manda abadde muntu ow'abantu mu ngeri ye, akuumye mikwano gye bangi era bavudde Katwe. Kuba lwe namuleeta e Kampala yatuukira Katwe, abadde abeera Makindye naye nga buli lunaku alina obeera e Katwe. Era abadde bize, abadde yafuna Sinotruck nga gy'avuga naye ng'era bw'avaayo ayitako e Katwe era Katwe yemututte kuba bamukubye bukubi ne bamutta. Naye ayagala nnyo Katwe era mikwano gye gy'e Katwe be bali wano. So neebaza nnyo Katonda. Nze olunaku olumu lwe nakakasa nti Manda alina humility, ali humble, nali mpangudde BET. Kakati oba twali kapate, kakati abantu ne bajja nga baagala bifaananyi bifaananyi bifaananyi, ne bagamba ne bane mumukooyeza, buli ayagala ekifaananyi musimbe layini, bintu bibeere organized, mumusikasika nnyo. Nagenda okutunula mu layini nga Mande mwali asimbye ajja afune ekifaananyi. Ekintu ekyo kyanneewuunyisa nnyo. Ne bamugamba nko Mande, kyenva ngamba omuntu naye nga Mande lwaki ali mu layini, bagamba mugamba aveemu, n'agamba aa, ne muze kennyini ne muyita ne mugamba jangu, nanga aa, bano be bantu abatuwagira, lwaki ate mbabuuka? N'alinda layini ye mpaka we yatuuka ne twekubya ekifaananyi. Kwegamba nayigamu nga nze omuntu naye nga so buli muntu ku level ye asobola okubeera omuntu era neyezimbira empire. So twebaza nnyo Mukama, naye nze nsaba ntwale akakisa okwebaza Mukama kubanga nalaba nga Allah sina kyenyinza kusasula kyamaanyi wabula okukwata abaana bange. Nja kulwana nnyo ndabe nti mbaweerera nga Allah kyampadde obulamu. Ekirala bayige Katonda kusinga ku ffe, kuba ffe tukuze tuli kyetwala. Nze mbadde ku street, Manda badde ku street, ono yakulira ku street, kaganda kange Kakisaakye kakuliramu NGO. Eryomwanguka mbadde njagala omwana wange abasomeremu ku Quran, okuba nti nagezaako omutwala mu ssomero gyasobola okuyiga ebigambo omutonzi byayinza okusanyukira, naye olwokuba nti omuzindaalo gugenze tajja kusobola, naye mbadde njagala abasomeremuko ku Quran okusobola asoma Qur'ani atuula wansi ne bamuwa n'ekitiibwa okusinga Qur'ani. Anti omuzindaalo teguliiko. Asoma n'eddoboozi nga gwe bogamba mulina ery'omwanguka, Eh? ajja gifuna, tojja gifuna Qur'ani. Sandyagadde alakaane nnyo mumbejja. Ah, mumbejja soma mpola mpola kasita minisita awulira. Te minisita naye ayagala nnyo Qur'ani, sanga ajja muyitira bamutwale mu busawo. Neraga ddi waali wano masita waali. Munansonyiwa engeri enkuba gyeyagala okujja, ndowooza tukite ekyo seeka, ekyo tukite Ya, nga mpunzika. Tugende tuziike, tujja kwogera oluvannyuma. Bannange abatalina bakusaalira mujje tusaalire mangu tugende tuziike. Minisita agenda kwogera oluvannyuma lwa kabuli lwokumala okuziika. Powered by bannaffe aba Rosemary Beddings. Rosemary Beddings basangibwa awo e Kasubi, ku bitaala ku kikkirira mu Kikoni, ku kizimbe kya Princess Complex. Abakutegeeza nti gwe yeetaaga okuba nga otereeza engeri ekisenge ekyo gye kirabikamu, Rosemary Beddings ogenda okuba nga ate obeefunira. Bakutunza duvets, bakutunza bukapeti bw'omu kisenge, bakutunza curtains, bakutunza amasuuka, buli kimu ky'olowoozaako ekyandibadde kibeera mu buliri bwo oba mu kisenge kyo osobola okuba nga ate okifuna bannaffe aba Rosemary Beddings. Ate nga nakutegeeza nti Rosemary Beddings buli w'obawagira oba osapootinga abaana ababo lwa nsonga nti nannyiniyo ye Madam Custodian azannya wali mu Aromatic Entertainment mu muzannyo gwa The Promise. So bw'omuwagira ate oba odizza eri omuntu.